okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba leero bino by'enjogera bya ku mwoyo tobola omutima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze seebaka nyabo Mukwane kulikayo mbulanga kwe bali kwera ngo chali mklaba Delta TV tikole elanga munange yakachenga ko musaya face okati kutisizako omukolo gwa Wilfred ne Sheila mukasera kano tugenda mukolo gwa fe mulala obulanga gambe bitete bino ebirungi bwe biti osobola kubera ngo bifuna singa ogenda wali eri ku Kamukamu Plaza ku Road dukana ba GF34 bayitawo City Bridals opangsayo gown yemu nakwera ko made dresses zabwerere bine bitete byo nebirungi City Bridals yakyasizo kubera ne waka mbitete ate ne gamba Gomez ennungi ezakabi ubwo mugole agalo zipangisa emishana na engoye z'abana babuza ogenda ali eri ku Maria's Bridal ku Zai Plaza level 2 room 4 atenge enviri ne makeup agwo mugole ngaga tukoleko janku Sharita Hair Clinic wali eri ku Nasa Road ku Sal Complex atera newe mukwano ayagalo yige enviri jangu era ku Nasa ku Sal Complex ku Sharita Hair Clinic obiyige okitegedde mukwano nga tonzija wakato mukasera kano omukolo guno manyi wagulabako naye tulina ensonga lwaki omukolo guno tugenda kubeera nga tuguddamu mu ngeri ate endala era nga kwali kwanjula okw'omukyala gwe bayita Michelle Babirye n'omwami we Fred Kidedde Muwonge bagagga b'omu Kampala awo era yamutonera Prado ennene omukyala akyuse emirundi 8 ne laavu y'amaanyi nnyo kubanga omukyala alina essanyu lingi kankutuuseko omukolo ogwo tova ku Delta TV tukole kagala nnyo. Kana li mklaba Delta TV ila tuze nkukonjero ngera omukolo guno gwetegerereza ddala ku mulundi guno decoration wa bay mulungi nnyo nga bakozesa white pink ne green era ne bongera munange okwongerako fruits ez'enjawulo amazzi nga byonna bigendererwamu kubeera nga abako bwe banabeera batuuse bijja bakipinga bize ng'omukolo gugenda mu maaso. Era obudde ne buziba nga sikulabyeko tukomyewo munda mu nnyumba ezo z'engoye omukyala zagenda okwambala era ezimu ku zo yazijje mu Maria's Bridal ngoye z'ennungi n'engatto nnungi tubipanga wamu buli kimu kwe kigendera olw'ensonga nti akaseera kaba kakazigizigi omugole bw'atuuka okufuluma kati bwe bibeera nga buli kimu kiri waakyo yinza okwekanga ng'ate bitubuzaabuzizza bakobazi ngeri ekyayongedde obalonkinga nti batuuse z'emmotoka ennene ze bajjiddemu n'abako nabo nga batuuse batwalibwa butereevu mu nnyumba nga bagamba nti mu nnyumba omugenda kukolebwako emikolo egy'amaanyi ku mukolo gw'okwanjula. Bano bategeeze ensonga etukuŋŋaanyiza wano essaawa zino nsonga ki? Aha. Ya mwami waffe nze ne senga eyatulaze omuko era ng'abeera amulaga bataata. Abanga akalulu kaliruddawa bataata bamaama bakojja bajjajja njagala okwanjulira omwami waffe atutwala nze ne Margaret Babirye Nalunga. Kisebo taata muto wange oyo gw'olaba ye Muwonge Fred musuubuzi mututumufu nnyo mu kibuga Kampala era alina amaka ne watuula ne wasiŋŋaanibwa era nga taata oyo gw'olaba azaalibwa mukadde waffe taata omulungi ennyo Michael Kidedde oyo nno nga era muzzukulu wa Kirisestom Kaggwa Bindo.
saba ebitulese wano babikimye muntu kubuusa bataata bw'atyomuko n'awaayo omutwalo tukimanyi nti mu Buganda gwe guwasa omukyala. tukukkiriza engalo tumwongere engalo ez'amaanyi. bafunye kye bayita kattamukago nga muno mwe muli okulya emmwanyi n'okunywa ku lwendo lw'amazzi. oluvannyuma ne babagabula ekimere. omukabeera wa muwendo nnyo mu Buganda era ye bamuwa nkoko nnamba. sirina kyenjogera wabula ebintu by'omukwano bikusobera. ze mbadde watapu ngamba kyusa omwana w'omukazi anzikakkaniza. sirina buddukiro kuno kusereza yagala binyuma. ogenda n'oyogera nempulira okuzeketerera mu mutima olina maanyi. watali injini yobatikini emituka negaggwamu. wabula oneesobolera bannange okwagala yagala bitamiza. ebintu by'omutima bino bya mutima. leero nkusuubiza siri kugatika siri kukyawa. takomewo mu kidaala era nga munnange bayimbye ekitiibwa kya Buganda. esinye nnyo olwa Buganda yaffe. ekitiibwa kya Buganda kyafaayo nnyo naffe tukikuumenga. Jiriza mu kaseera kano essebo ate tukwase ekitundu kino Omukama ng'ekyasoose bwe twakimukwasiza. omukolo gwatandise na ssaala anti munnange ekintu kyonna ky'obeera okola Katonda bw'akibeeramu kitambula bulungi. buli mbeera zonna tetwagala obulewo. mbeera naffe olunaku lwonna ate era n'ebiseera by'omu maaso ebiri ku Fred ne Margaret. Mukama mbeeremu omusana, mbeeremu obwerufu. Katonda waffe gweweebwa ekitiibwa ogulumizibwe mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. amiina. abasawo bakomyewo ne bawa ripooti oluvannyuma okuwooza ne kutandika. andikawe ate kubanga Katonda akulaba. Siga. Sawa. Anti kale kaagali tukkirire tubeere nga abakola ebijanjaalo wangi Sayinza okubalaba basebo. kale bannaffe Sayinza okubalabako bannyabo. Kale bannyabo. Era dde basebo. eradde nnyo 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 nnyo. Sibye mukyano basebo. ensiiba yonna ya lunaku lwaleero ya wano. Era dde bannyabo. Era dde bannyabo. Sibye mukyano bannyabo. Bulungi bannyabo. Kuliko amakubo. Kale bannyabo. mubasanze mu mbeera ki? Taata tusanzemu abalwadde babiri. O maama nga ki ekibaluma? Omulwadde omu abadde yalwala talkative. Ng'alabye mumukoze mutya oyo? Taata tumuwadde doozi ya microquine. bamuwe engalo ez'amaanyi oyo afunye microquine. Owaayi Omulwadde omulala tusanze yalwala lavmonia. obulwadde nga bupya bulina eddagala obwo. Ye taata eddagala gye liri mu nnyumba. Baliyita batya? Baliyita Michelle Queen. abange tukube engalo ezaame. kale obulwadde buvudde bwe bwaluma musawo. Manyiriza kansuubire weeterezezza. Tomorrow you tell me no. Amazima. You give me a smiley face, but when you go, you turn around. tubafirika era ffenna tulina empisa ne bw'ogendawa kana akalombolombo tekasobola kuvaawo nti omugenyi olujja abaana bawaka bayitibwa ne babuuza. Balabako basebo. kale bannaffe Balabako bannyabo. Kale bannyabo.
Kikamakubo. Tugayiseemu. Imaamu Kabongeko. Olabidde ku kinti imaamu oyo. Ekanzu ye yentabudde oba yekampala mukadde oba yekibuli simanyi nnyo. Yenze kale bwe mula ebintu bizibu. Imaamu ekiseera kigenda kutuuka ekyo ekisiibo nga kizze kwata. Faafaagana n'oguntu gw'emmere y'ekisiibo gisoma. Tofukamira imaamu kwata nkongedde ne ssente. Kiki? Bwana. Ono kyalinga ayina amajja. Ati yogera ku ekyo. Oseba mukulu mpulira. Omukolo gwe twabaddeko Namayumba nafunya kinyiize Kiriwa. Nayingidde ne muto wange ne batuzaala. Ne batugabula n'ebyokulya. Tumaliriza okubirya. Tumaze n'okunywa. Abamu tuvuddeyo. Tuli Nabweru. Tuba lukyali e Nabweru. Tugenda okulengera senga ng'afulumya essaaniiko eryabadde lirirwamu emmere. Alifulumiza. Aba alifulumya ngenda okwetegereza nnyo ng'obugere bw'omwana omulenzi muto wange gwe naleseeyo buli mu ssaaniiko bamuzingidde mu ani yenna? Omulenzi gwe naleka mu nnyumba. Oyo Fredi. Oli yabadde w'e Namayumba. Mbadde mmanyi oyo otyo. Kati mbadde nsaba ebyawano nabyo bireme faanana bya Namayumba. Ono muto wange engeri gye simulabako wano si kulwa nga bamuzingira mu ssaaniiko gye siri. Mukakaneeko osigale senga omu ne muto wange Fredo. Mu kaseera kano kennyini eisebo mwannyinaze njagala nkuwe saki onteekereteekere mwana mulenzi ku mutala gw'entebe. Naawe Fredo weekoze nga atatuulangako
Oh, labanno. Naye bannange. Owaayi. Lino lye bayita eswaga. Si swaga lyokka. Ono gwendi naye ambuuzizza ekibuuso. Nanga nti omwana mulenzi oyo alina amagumba koze kankyokye ggwe. Bamaama. Weebalye Namayumba. Bataata. Tukkalidde bubyo buwombo bwewunzika. Bakojja. Weebali wano. Bajjajja. Abajjajja si weebali nnyo. N'abataka mwenna. Kiki? Njagala okubanjulira omwami wange. Asula mu mutima ng'olufuba. Mwanyinaze. Wangi. Leka kunkyayisa mukoddomi wange yakutwala mu gyenkaaga. Olwaki? Anti ayinza okukantizzemu ne nkugaba ogwokubiri. Oyo mwami wo ku lwani gw'otwanjulira. Ono mwami wange. Kulwa Margaret Babirye. Nalunga. Bannange mukubire omwana oyo engalo ez'amaanyi. Kubeera ekibadde kibulako kimu. Kiki? Kati bamutujjamu ffe ab'engabi. Bamututtewa. Bamugabye mu b'effumbe. Bandi bonna. Bakimuli. Bamuwadde ekimuli. Era Fred weeyagale bakubireko mu ngalo ez'amaanyi. Bantu bangi bava mulamu bw'ensi eno nga tebabawanga kimuli nga bakirabako. Mazima. Ne babisombola ku keesi nga ne gwe babireetera yagenze dda. Era kituufu. Naye ono mukubire mu ngalo ekikyakifunye mu bulamu n'akaluba ak'enjawulo. Kale nno mwannyinaze. Eradde bassebo. Eradde ennyonnyo bassenga. Musiibye mukyanno bali. Kati tuli bulungi kwoleesa olulenzi lu Fred wulira engalo n'akalulu ebikakasa obulungi obuli wano olwaleero. Essenga. Mukulika amakubo. Munnange tegaatumenye weebale tulagirira bulungi tetubuze. Eradde bamyabo. Eradde bassenga. Musiibye mukyanno bali. Bulungi bassenga. Musiibye mutya bassenga. Banyabo. Mukulika amakubo. Twagayisemu bulungi bassenga. Omugole omukyala yasoose n'afulumako nga tebannamutegeera bulungi. Agamba kimwana mulenzi Benjamin mu nnyumba yo. Oli salon. Benja yakikozeeko. Bado akikola. Kirabika. Oli mu saloni twasomyeko nnyo. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba
wotoli sirya senywa